kyana kunyo abantu abategeka event eyo fenga federation abamu twabalabye nga ba driver bafe atenga mateka bagamanyi nyo kibi nyo tetwateka tetwati sanctioning fenga federation era tugenda kubaletera ddala mateka gabakoleko nga bwe kisoboka wenjogerera kakati tukwataganye ne police era banonya omuntu yenna eyakirimu amamoto kaga gavuga baganonya era bagenda gakwata ani bwaba yali DPC obani ani awaba yabawo olukusa olw'okuvuga oyo naye ajja kuleetebwa mu mateeka then tutekeko club ani yajiwa olukusa yogenda okutegeka ekintu kye tutategedde ekyo nakyo kijjeso n'eggwanga nalyo litaking over mu kintu ky'okulaba nti abaalumizibwa kyekyagenda maso so traffic already yatandise ddogwayo nayogedde dda ne director of traffic Mr. Kasima asindiseyo tiimu director of operations owa police naye asindise tiimu eiganga tugenda kugatta tulabe nti buli omu eyali mu kintu kino ekyaleese obuvune ku bantu baffe ajja kuleetebwa mu mateeka kangavule nga mateeka.